Zabbuli ey'ekinana Muyimbirenga waggulu Katonda amaanyi gaffe. Muleetenga eddoboozi ery'essanyu eri Katonda wa Yakobo. Mwanukulenga oluyimba, muleetenga ekitaasa, ennanga ennungi era n'amadinda. Mufuwenga ekkondeere omwezi nga kyegujje guboneke, omwezi nga gwa ggabogabo, ku lunaku lwaffe olutukuvu olw'embaga. Kubanga eryo ly'etteeka eri Isirayiri, ekiragiro kya Katonda wa Yakobo. Yakiteeka mu Yusufu okuba obujulirwa, bwe yabuna ensi y'e Misiri, gye nawulirira olulimi lw'essaamanya. Najja ekibegabega kye ku mugugu, engalo ze ne zisumattulwa mu bibbo. Wakoowoola bwe wali mu nnaku, nange ne nkuwonya, ne nkuddiramu mu kifo eky'ekyama eky'okubwatuka. Nakukemera ku mazzi ag'e Meriba. Muwulire mmwe abantu bange, nange n'abategeeza, gwe Isirayiri, singa okkiriza okumpulira. Temubenga Katonda munnaggwanga mu ggwe, so toosinzenga Katonda munnaggwanga yenna. Nze Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi y'e Misiri. Yasamanya akamwa ko, nange n'akajjuza. Naye abantu bange tebaawulira ddoboozi lyange, so Isirayiri teyanjagala n'akatono. Nange ne mbaleka okugoberera obukakanyavu bw'omutima gwabwe, batambulirenga mu kuteesa kwabwe bo. Singa abantu bange bakkiriza okumpulira, singa Isirayiri akkiriza okutambulira mu makubo gange, nandiwangudde mangu abalabe baabwe, nandikyusizza omukono gwange kwabo abalwana nabo. Abakyawa Mukama bandimujeemulukukidde, naye ekiseera kyabwe kyandibadde kya mirembe gyonna. Era yandibaliisizza n'obugimu obw'eŋŋano, era nandikukkusizza n'omubisi gw'enjuki oguva mu jjinja. Zabbuli ey'ekinana Katonda ayimirira mu kibiina kya Katonda, asala emisango mu bakatonda. Mulituusaawa okusalanga emisango egitali gya nsonga n'okusalirizanga ababi. Musalirenga emisango omwavu n'oyo atalina kitaawe, mugattenga oyo ali mu nnaku n'atalina bintu. Muwonyenga omwavu n'oyo yeetaaga, mubalokolenga mu mukono gw'omubi. Tebamanya so tebategeera, batambulatambula mu kizikiza, emisingi gyonna egy'ensi gisagaasagana. Nayogera nti muli bakatonda, era mwenna muli baana b'oyo ali waggulu ennyo. Era naye munaafaanana ng'abantu, era munnaggwanga ng'omu ku balangira. Golokoka, Ayi Katonda, osalire ensi omusango, kubanga olisikira amawanga gonna. Zabbuli ey'ekinana Ayi Katonda, tosirika nate. Toleka kwogera, so tobeereraawo Ayi Katonda. Kubanga laba, abalabe bo bayoogaana, n'abo abakukyawa bayimusizza omutwe. Basala enkwe ku bantu bo, bateesa wamu obubi ku bantu bo abakweke. Boogedde nti mujje tubazikirize balemenga okuba eggwanga, erinnya lya Isirayiri liremenga okujjukirwa nate. Kubanga bateesezza wamu n'omwoyo gumu, balagaana endagaano ku ggwe. Eweema za Edomu n'ez'Abayisimayiri, Mowaabu n'Abakagale, Gebali ne Amoni ne Amaleki, Firisutiya awamu n'abo abatuula mu Ttuulo. Era n'Obwasuuli bwegasse nabo, bayambye abaana ba Lutti. Obakole nga bwe wakola Midiyaani, nga Sisera, nga Yabini, ku mugga Kisoni, abaazikirira Endoli ne bafuuka ng'obusa ku ttaka. Abakungu baabwe obafaananye nga Olebu ne Zeebu. Weewaawo, abalangira baabwe bonna nga Zebba ne Zalumunna, abaayogera nti twetwalire ffekka ennyumba za Katonda tuzirye. Ayi Katonda wange, obafuule ng'enfuufu ey'akazimu, ng'ebisasiro empewo bye zitwala, ng'omuliro ogwokya ekibira, era ng'ennimi z'omuliro ezookya ensozi, obayigganye bw'otyo ne kibuyagawo, era obatiise n'empewo zo. Jjuza amaaso gaabwe okweraliikirira, banoonyenga erinnya lyo, Ayi Mukama, bakwatibwenga ensonyi, batyenga ennaku zonna. Weewaawo beeraliikirirenga bazikirirenga, balyoke bategeerenga nga ggwe wekka erinnya lyo yakuwa,
oli waggulu nnyo ng'ofuga ensi yonna. Zabbuli ey'ekinaana eweema zo nga nnungi, Ayi Mukama ow'eggye. Emmeeme yange yeegomba era ezirise olw'empya za Mukama. Omutima gwange n'omubiri gwange bikaabira Katonda omulamu. Weewaawo enkazalujja yeerabidde ennyumba, n'akataayi ekisumwe kanaabiikiranga obwana bwako. Bye byoto byo, Ayi Mukama ow'eggye, Kabaka wange era Katonda wange. Balina omukisa abatuula mu nnyumba yo, banaakutenderezanga. Alina omukisa omuntu amaanyi ge bwe gaba mu ggwe, enguudo ezigenda mu Sayuuni nga ziri mu mutima gwe. Nga bayita mu kiwonvu eky'amaziga bakifuula ekifo eky'ensulo, weewaawo ddumbi akibikkako n'omukisa. Bava mu maanyi ne baggukira mu maanyi, buli muntu mu bo alabika mu maaso ga Katonda mu Sayuuni. Ayi Mukama Katonda ow'eggye, wulira okusaba kwange. Otege okutu, Ayi Katonda wa Yakobo. Tunula, Ayi Katonda, engabo yaffe. Olabe amaaso g'oyo gwe wafukako amafuta. Kubanga olunaku lumu mu mpya zo lusinga olukumi. Njagala okuba omuggazi mu nnyumba ya Katonda wange, okusinga okutuula mu weema z'obubi. Kubanga Mukama Katonda y'enjuba, y'engabo. Mukama anaagabanga ekisa n'ekitiibwa. Tammenga kintu kirungi kyonna abo abeegendereza. Ayi Mukama ow'eggye, alina omukisa omuntu akwesiga ggwe. Zabbuli ey'ekinaana Mukama, watunuulira ensi yo n'ekisa, wazza obusibe bwa Yakobo, wasonyiwa obutali butuukirivu obw'abantu bo, wabikka ku kibi kyabwe kyonna, wajjawo obusungu bwo bwonna, wakyuka n'oleka ekiruyi kyo ekikambwe. Otukyuse, Ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe, era okunyiiga kwo kuggweewo eri ffe. Onootusunguwaliranga ennaku zonna, onootuusanga obusungu bwo emirembe gyonna. Tolituzuukiza nate abantu bo bakusanyukirenga ggwe. Otulage okusaasirako, Ayi Mukama, otuwe obulokozi bwo. Kampulire Katonda Mukama by'anaayogera, kubanga anaabuulira abantu be emirembe n'abatukuvu be, naye baleme okukyama nate mu busirusiru. Mazima obulokozi bwe buba kumpi abo abamutya, ekitiibwa kiryoke kituulenga mu nsi yaffe. Okusaasira n'amazima birabaganye, obutuukirivu n'emirembe binywegeraganye. Amazima galose mu ttaka, n'obutuukirivu butunudde ku nsi nga buyima mu ggulu. Weewaawo Mukama anaagabanga ebirungi, n'ensi yaffe eneereetanga ekyengera kyayo. Obutuukirivu bunaamukulemberanga, era bunaakubiranga ebigere by'ekkubo. Zabbuli ey'ekinaana Otege okutu kwo, Ayi Mukama, onziremu, kubanga nze ndi mwavu, sirina bintu. Okuume emmeeme yange, kubanga nze ntya Katonda, Ayi gwe Katonda wange, olokole omuddu wo akwesiga. Onsaasire, Ayi Mukama, kubanga nkukoowoola ggwe okuzibya obudde. Osanyuse emmeeme y'omuddu wo, kubanga nnyimuse emmeeme yange eri ggwe, Ayi Mukama. Kubanga ggwe, Mukama, oli mulungi, oyanguwa okusonyiwa, era ojjula ekisa eri abo bonna abakukoowoola. Otege okutu, Ayi Mukama, eri okusaba kwange, owulire eddoboozi ery'okwegayirira kwange. Ku lunaku olw'okunakuwala kwange ndikukoowoola, kubanga oli nziramu. Tewali afaanananga ggwe mu bakatonda, Ayi Mukama, so tewali bikolwa ebiringa ebibyo. Amawanga gonna ge wakola galijja, galisinza mu maaso go, Ayi Mukama, era galigulumiza erinnya lyo. Kubanga ggwe mukulu era okola eby'ekitalo, ggwe Katonda wekka. Onjigirizenga ekkubo lyo, Ayi Mukama, n'atambuliranga mu mazima go. Ogatte wamu omutima gwange gutya erinnya lyo. Naakutenderezanga, Ayi Mukama Katonda wange, n'omutima gwange gwonna, era naagulumizanga erinnya lyo emirembe gyonna. Kubanga okusaasirako kungi gye ndi, era wawonya emmeeme yange mu bunnya obuli wansi ennyo. Ayi Katonda, ab'amalala bangolokokeddeko, n'ekibiina ky'abatemu
banoonyezza emmeeme yange, so tebakutadde ggwe mu maaso gaabwe. Naye ggwe, Ayi Mukama, oli Katonda ajjula okusaasira, ow'ekisa, alwawo okusunguwala, alina okusaasira n'amazima amangi. Onkyukire onsaasire. Owe omuddu wo amaanyi go, olokole omwana w'omuzaana wo. Ondage akabonero olw'obulungi, abankyaye bakalabe bakwatibwe ensonyi, kubanga ggwe, Ayi Mukama, onnyambye era onsanyusizza. Zabbuli ey'ekinaana emisingi gye giri ku nsozi entukuvu. Mukama ayagala emiryango gya Sayuuni okusinga ennyumba zonna eza Yakobo. Eby'ekitiibwa bikwogerwako, ggwe ekibuga kya Katonda. Ndyogera ku Lakabu ne Babulooni nga bali mu abo abammanyi. Laba Filisutiya ne Tuulo ne Esiyopya, oyo yazaalirwa omwo. Weewaawo kiryogerwa ku Sayuuni nti gundi ne gundi baazaalirwa omwo. N'oyo ali waggulu ennyo alikinyweza yennyini. Mukama alibala bw'aliwandiika amawanga nti gundi yazaalirwa omwo. Abayimba era n'abo abazina balyogera nti ensulo zange zonna ziri mu ggwe. Zabbuli ey'ekinaana. Ayi Mukama Katonda w'obulokozi bwange, naakaabiranga emisana n'ekiro mu maaso go. Okusaba kwange kuyingire w'oli, otege okutu kwo eri okukaaba kwange, kubanga emmeeme yange ejjudde ennaku, n'obulamu bwange busemberera amagombe. Bambalira wamu n'abo abakka mu bunnya, ninga omuntu atalina mubeezi, asuulibwa mu bafu, alinga abattibwa, abagalamira mu ntaana, b'otojjukira nate, era bayawukana n'omukono gwo. Ontadde mu bunnya obuli wansi ennyo, mu bifo eby'enzikiza mu buziba. Obusungu bwo bunnyigiriza nnyo, era ombonyaabonyezza n'amayengo go gonna. Onjawukanyirizza wala n'abo be mmanyi, onfudde ekitama eri abo, nsibiddwa, so siyinza kuvaamu. Eriiso lyange likulukuse olw'okunakuwala, nkukaabira buli lunaku, Ayi Mukama, ntega engalo zange eri ggwe. Oliraga abafu ebyamagero? Abafa baligolokoka balikutendereza? Ekisa kyo kiribuulirwa mu magombe, n'obwesigwa bwo mu kuzikirira? Ebyamagero byo birimanyirwa mu kizikiza, n'obutuukirivu bwo mu nsi ey'okwerabira? Naye ggwe, Ayi Mukama, gwe nkaabira, era buli nkya okusaba kwange kunaatuukanga mu maaso go. Mukama, kiki ekikusuuza emmeeme yange? Kiki ekikunkwesa amaaso go? Mbonyaabonyezebwa, nfaanana okufa okuva mu buto bwange, entiisa zo bwe zimbaako ne neeraliikirira nnyo. Obusungu bwo obukambwe buntuuseeko, entiisa zo zinzingizizza. Banneetoolola ng'amazzi okuzibya obudde, bantaayiza eruuyi n'eruuyi wamu. Abanjagala n'emikwano gyange baawukanyizza wala nange, n'abo be mmanyi mu kizikiza. Zabbuli ey'ekinaana. Naayimbanga ku kusaasira kwa Mukama ennaku zonna, n'akamwa kange naategeezanga ab'emirembe gyonna obwesigwa bwo. Kubanga njogedde nti okusaasira kunaanywezebwanga okutuusa emirembe n'emirembe, era ne mu ggulu onoosimbanga obwesigwa bwo. Ndagaanye endagaano n'abalonde bange, ndayiridde Dawudi omuddu wange, ezzadde lyo n'alinywezanga ennaku zonna, n'entebe yo n'agizimbiranga ddala emirembe gyonna. N'eggulu linaatenderezanga ebyamagero byo, Ayi Mukama, era n'obwesigwa bwo mu kuŋŋaanira eri abatukuvu. Kubanga ani mu ggulu gwe bayinza okugeraageranya ne Mukama? Ani ku baana b'abakulu alinga Mukama? Ye Katonda atiibwa ennyo mu lukiiko lw'abatukuvu, agwana okutiibwa okusinga bonna abamwetooloola. Ayi Mukama Katonda ow'eggye, ani ow'amaanyi afaanana nga ggwe? Ayiya, n'obwesigwa bwo bukwetooloola.
gw'ofuga amalala g'ennyanja, amayengo gaayo bwe gagolokoka ogateesa. Wamenyaamenya Lakabu ng'omuntu attibwa, wasaasaanya abalabe bo n'omukono ogw'amaanyi go. Eggulu liryo era n'ensi yo, ebintu byonna n'okujjula kwabyo wabiteekawo. Obukiiko obwa kkono n'obwa ddyo wabutonda. Taboli ne Kerumooni zisanyukira erinnya lyo. Olina omukono ogw'amaanyi, engalo zo z'amaanyi, n'omukono gwo ogwa ddyo ogugulumizibwa. Obutuukirivu n'omusango bye binyweza entebe yo, okusaasira n'amazima bikulembera amaaso go. Balina omukisa abantu abamanyi eddoboozi ery'essanyu. Ayi Mukama, batambulira mu musana gw'amaaso go. Basanyukira erinnya lyo okuzibya obudde, era bagulumizibwa mu butuukirivu bwo. Kubanga ggwe oli kitiibwa ky'amaanyi gaabwe, n'olw'ekisa kyo ejjembe lyaffe linaagulumizibwanga. Kubanga Mukama ye nannyini ngabo yaffe, era omutukuvu wa Isirayiri ye nannyini kabaka waffe. Mu biro biri wagambira abatukuvu bo mu kwolesebwa, n'oyogera nti, ntadde obuyambi ku muntu ow'amaanyi, ngulumizizza omuntu eyalondebwa mu bantu. Ndabye Dawudi omuddu wange, mufuseeko amafuta gange amatukuvu. Engalo zange zinaanywezebwanga gy'ali, n'omukono gwange gunaamuwanga amaanyi. Omulabe taamujoogenga, newaakubadde omwana w'obubi taamubonyeebonyenga. Nange naasuulanga abanaalwananga naye mu maaso ge, era naakubanga abanaamukyawanga. Naye obwesigwa bwange n'okusaasira kwange binaabanga naye, ne mu linnya lyange ejjembe lye linaagulumizibwanga. Era n'ateekanga omukono gwe ku nnyanja, n'omukono gwe ogwa ddyo ku migga. Anankaabiranga nti, ggwe Kitange, Katonda wange, era ejjinja ery'obulokozi bwange. Era ndimufuula omubereberye wange, asinga bakabaka ab'ensi. Naamuterekeranga okusaasira kwange emirembe n'emirembe, n'endagaano yange eneenyweranga gy'ali. Era n'awangaazanga ezzadde lye emirembe gyonna, n'entebe ye ng'ennaku ez'eggulu. Abaana be banaalekanga amateeka gange, ne batatambuliranga mu misango gyange, bwe banaanyoomanga ebiragiro byange, ne batakwatanga mateeka gange, nange najjiranga okwonoona kwabwe n'omuggo, n'obutali butuukirivu bwabwe n'okukuba. Naye siimugirengako ddala kusaasira kwange, so siiganyenga bwesigwa bwange okuweebuuka. Siimenyenga ndagaano yange, sijjululenga kigambo ekyava mu mimwa gyange. Omulundi gumu nalayira obutuukirivu bwange, siimulimbenga Dawudi. Ezzadde lye linaabeereranga emirembe gyonna, n'entebe ye ng'enjuba mu maaso gange. Eneenywezebwanga ennaku zonna ng'omwezi, era ng'omujulirwa omwesigwa mu ggulu. Naye wasuula, n'ogoba, n'osunguwalira oyo gwe wafukako amafuta. Wakyawa endagaano ey'omuddu wo, wanyooma engule ye n'ogisuula wansi. Wamenyaamenya enkomera ze zonna, wayabye ebigo bye. Bonna abayita mu kkubo bamunyaga, afuuse ekivume eri baliraanwa be. Ogulumizizza omukono ogwa ddyo ogw'abalabe be, osanyusizza abamukyaye bonna. Weewaawo okyamizza obwogi bw'ekitala kye, so tomuyimirizizza mu lutalo. Omazeewo okumasamasa kwe, n'osuulira ddala entebe ye wansi. Osaze ku nnaku ez'obuvubuka bwe, omubisseeko ensonyi. Olituusaawa, Ayi Mukama, okwekwekanga ennaku zonna? Obusungu bwo bulituusaawa okububuukanga ng'omuliro? Ojjukire nkwegayiridde ekiseera kyange bwe kiri ekitono, abaana b'abantu bonna nga wabatondera ebitaliimu. Omuntu aliwa aliba omulamu ataliraba kufa, alyewonya emmeeme ye mu buyinza bw'amagombe. Mukama, okusaasira kwe okwedda kuli luuyiwa, kuwalayirira Dawudi mu bwesigwa bwo. Jjukira, Mukama, abaddu bo bwe bavumibwa, bwe nsitula mu kifuba kyange ekivume eky'amawanga gonna ag'amaanyi. Abalabe bo kye bavuma, Ayi Mukama, kye bavuma ebigere by'oyo gwe wafukako amafuta. Mukama yeebazibwenga emirembe n'emirembe. Amiina era amiina. Zabbuli ey'ekyenda. Mukama, gwe wali kifo kyaffe eky'okutuulamu mu mirembe gyonna. Ensozi nga tezinnazaalibwa, era nga tonnabumba nsi n'ebintu, okuva mu mirembe gyonna okutuusa mu mirembe gyonna, gwe Katonda.
osindika abantu mu kuzikirira era oyogera nti muddeeyo mmwe abaana b'abantu. Kubanga emyaka 1000 mu maaso go giringa olwajjo olwayita era ng'ekisisimuka ky'ekiro. Obatwalira ddala nga mukoka, balinga otulo, enkya balinga omuddo ogumera. Ekyaguloka gumera, akawungeezi nga gusaliddwa era nga guwotose. Kubanga obusungu bwo butumalawo era bw'onyiiga ne tweraliikirira. Butadde obutali butuukirivu bwaffe mu musana gw'amaaso go, ebibi byaffe eby'ekyama mu musana gw'amaaso go. Kubanga ennaku zaffe zonna ziyita mu busungu bwo, emyaka gyaffe giggwaawo ng'ekirowoozo. Ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7, era naye amaanyi gaweza emyaka 8, naye amalala gaabwe kwe kutegana n'okunakuwala kwereere, kubanga gayita mangu naffe ne tubula. Ani amanyi obuyinza obw'obusungu bwo n'okunyiiga nga bw'ogwanira okutiibwa? Otuyigirize tubalenga bwe tutyo ennaku zaffe, tulyoke tufune omutima omugezigezi. Okomewo, Ayi Mukama, olituusaawa, era wejjuse mu bigambo eby'abaddu bo. Otukkuse enkya n'okusaasira kwo, tusanyukenga, tujaguzenga ennaku zaffe zonna. Otusanyuse ng'ennaku bwe ziri ze watubonyaabonyezangamu, era ng'emyaka bwe giri gye twalabirangamu obubi. Omulimu gwo gulabikirenga abaddu bo, n'ekitiibwa kyo kirabikenga ku baana baabwe. Era n'obulungi bwa Mukama Katonda waffe bubeerenga ku ffe, era otunywerezenga emirimu gy'emikono gyaffe, weewaawo emirimu gy'emikono gyaffe oginywezenga.